asobola gikwata gyona. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد نسينا يوغيرا مسانا مفهمو الدووزي تكبيريو نوجيته كان نبيوكتو غامبا تجيريتو كيدي kutegeeza abantu bonna bonna abakkiriza n'abatali bakkiriza nti olunaku lwaleero lukulu eri abasiraamu ate nga lwa ssanyu. N'olwekyo eddoboozi lyammwe mulyongereko, muteekeemu amaanyi nga mukuba takibira ng'ate mumanya nti Katonda bwadde ekyengera mmwe abatuuse ku lunaku lwa Idi olwaleero. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بنا أنك مكوليسا وكبير أنك متوسى كن نقلو عليرو ودوان مولو كبير أنك ممزيك أنك مكوم ياساتون مصيبة ومزق رمضان الحمد لله رب العالمين bangi bannaffe betwali nabo omwaka oguwedde wano kakati olwayo ate tebali naffe. N'olwekyo gwe atuusaano olwaleero weebaze Katonda ng'okyali mulamu ate n'akuwa obulamu obulungi oluusa wasobodde n'okusiiba omwezi gwa Ramadhani n'okutambuza okujja ewuwo n'otuuka wano. Mbeebaza empisa yonna gye mulaze ennungi mwezi gwa Ramadhani n'okwagala kwe muna kwe mulaze eri eddiini yammwe n'okukwata amateeka ga Katonda n'okugoberera nga Mukama waffe Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe yatuyigiriza. Bwe tutyo obusiraamu bwe buteekwa okubeera era bwe tuteekwa okubeera nga tugoberera kubanga buli kigambo kyenna ekirungi ekinaatuyisa obulungi mu nsi ekituyisa obulungi mu kabbuli okutuuka mu jjana abali ba Katonda baali bayagadde fenna fenna bwetu buteekwa okweyisa. Kubanga ye Mukama waffe Nabbi Muhammad yatulaganyisa n'agamba nti kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Ab'ekibiina kyange bonna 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 bagenda kuyingira ejjana okuggyako omuntu aligaana yekka nga yeyamanyi nti musiraamu aye n'agaana yekka saagala kuyingira mu jjana. Kile waman yaba ya rasulallah, bamugamba nti ani aligaana ejjana n'ayagala agende mu muliro. Nabbi n'agamba man ata'ani dakhala aljanna waman asani fakad aba. Alingondera agenda kuyingira ejjana, alinjemera alibaganyeko okuyingira ejjana. N'olwekyo Katonda nakamaffe Nabbi Muhammadi yaleka amateeka gonna gwe tutambula mu dduniya, tunatambula tutya, tunabeera tutya, tunayisinganya butya ne bannaffe mu nsi byonna yabireka nga biri mu bbanga. Ebinaatukola obubi ne bitutwala amakuba amabi okutujja mu makubo ga Mungu byonna yabikola mu bbanga. N'olwekyo fenna fenna tuteekwa okubeera nga tukwata amakubo ago nga kati we mulaze mu kisiibu, mbadde balungi, mbadde tewali kuyomba, tewali kukola ki, mubadde mu kusaala, emizikiti gijjula n'ebirala byonna byonna. Era mmanyi nsenga na wano olwaleero si bulwadde buno Katonda bye yatuleetera, senga wajjiva okusenga n'olwaleero n'emizikiti bigifaanagana. Naye bw'atyo Katonda bw'akola. N'olwekyo empisa eyo nga bwe tubadde nayo mu Ramadhani era saagala tugiveeko kuba Katonda tasiima mubeere nga tumwesinza mu Ramadhani mukka, naye ayagala tumwesinze mu buli bbanga eddaala lyonna. Nga bweyisa mu Ramadhani bw'oteekwa okuyisa ne mu nnaku endala zonna ezisigadde. So sigala Ramadhani weddeko nti kakati kantandika okukola ebitasaana. N'olwekyo bannange mbasanyukidde era nsaba Katonda abakuumire mu mukeze fanda bwetu ate okutwala tuwende Ramadhani nnyingi okutusiiba ne Idi nnyingi tubeere nga tuzisaala. Mikwano gyange olunaku luno lwa Idi lwa kusanyuka. Omuntu yenna ayina abantu b'omu maka ge abasanyuse. Waliwo abantu bangi
bayuyagaso naye ennaku zino okujjako buno obulwadde obwajja abalala abadde bagamba basaalira basiibira ramadhaani makka neidi bazisaalira eyo nabbi si bwalagira bw'ata ayagala gwobeere abantu bamumaka ago olwali obasanyuse obeereko nabo mwogere obulungi nga si kuyomba naye nga muli mumasanyu meereero n'olwayo mwe abali wano olwaleero buli muntu azze wano oba ozze ng'olina obusungu mu maka buveeko ddayo osanyuse mukyala wo n'abaana bo mbeere musanyu ddere kubanga lunaku lwa ssanyu lwereere Eid el Fitr era naye mubantu abalala mweyise bulungi kiri sunna nga mwatambudde okujjaano ebukoto okuyita ate mu kkuba eddala nga muddayo abantu bategere nabantu ekkubo nibayoka obujulizi nayo nibayoka obujulizi naye nga mugenda mulaga ekitiibwa ky'obusiraamu kiba kibi nnyo ng'omusiraamu avudde wano olwaleero mu kifo ekyokubeera nga osinza obeera nga okuza olunaku lwaleero ne bakusanga oyagala kudduka ogenda otema ennyama eyo eyasigaddewo ekyo bikyamu ogenda ovumbuga etakisi eyo nga bulijjo bw'ogivuga olunaku lwaleero si byebyo lunaku lwakusanyuka nalunaku lweyagala kwata takisi yo oba gyovuga teekamu famire yo mugende nga mutwe oli mwakuyimiriza tweyimirira bagambe nti lwali takisi nga teziyimirira ti abasiraamu bali kulunaku lwabwe balukozezza mwebale kubeera nampisa nnungi era mubeere bwe mutyo katonda bwanabayagadde bannange kyenjagala okubakuutira ekirala nga era empisa yange gyendiku njagala abasiraamu mutabagane abasiraamu muve ku bino okweyawulayawulamu okweyawula tekulina kyetugasa ffe tufiirwa buli tweyawamu ffe tufiirwa kakati ensi z'obusiraamu zokka njogerao ndi mu uganda naye n'ensi z'obusiraamu zonna zonna zoononese zifaafaaganye lwakwawukana olwaleero baganda bammwe abasiraamu abali e palestine bali mu kubatta mungu bw'ataatukwatireko ne masigidi l aksa bagenda kugimenyawo abaisirayiri baagala jjejjawo teri ggwanga lyonna ly abasiraamu lyasituse lugambe ntukole tya kubanga oli musiraamu ate balwana bokka na bokka abasiraamu mu kifo kubeera nga bantunuulidde ebifo by'obusiraamu babirwanirire naye balwana bokka na bokka kakati omuyahudi wafunidde ebbanga agende ng'akola byayagala aduuke n'okumanya masigidi l aksa gwe yayogerako mukama waffe nabbi muhammadi n'agamba ti abantu tebasibenga ŋŋenda okutambula kuva mu nsi yaabwe kulambula wabulaba n'agenda kulambula emizikiti esatu omuzikiti ogw'e makka n'omuzikiti wbakades oguli palestine wamasigidi ehatha n'omuzikiti gwaga guno gwendi nabbi muhammad kyonna akati bajja kumenyako ogumu tugaze ebiri naye situmanyiddwa bamala ogwo bayinza okujja e madiina bwe bamala ogwo bayinza okujja e makka n'olwekyo abasiraamu senga mutabagana ne muleka entalo ne muleka okuyombagana ebintu byonna tewali muntu ajja kutusobola naye kasita tunayawukana ne tutabana nga tubeera omuntu omu bajja kutukola kyonna kyetwagala eyo babikola nammwe bajja kubatuukako ng'abasange wano mwawukanye ono mutabuliigi ono wa kibuli ono wa kampala mukadde ono wa sheitaani ono wa ibiriisi mungeri efaanina bwetu mubeere omusiraamu omu wa inna hathihi ummatukum ummatan wahida ekigambo ebisiraamu ekibiina kiri kimu wa ana rabbukum faabuduuni nze katonda wammwe munneesinze ate mungu natakomakola naga wa atasimu bihabulillahi mwenna mwesibe ku mugwa gwa mungu jamia mwenna wala tafaraku temugezanga nemwawukana abasiraamu beere omuntu omu bino ebyoggamba nize nja kukola akabiina ako enjagala bitiibwa mubivuuka al izzatu lillahi walirasulihi walilmuminin ekitiibwa kya mungu ekitiibwa kya mutume ekitiibwa kyabakkiriza bwe munabanga muli omuntu omu mujja kubeera omuntu abasiraamu beere omuntu omu eduniya kati mujawanga bwefaanagana olwaleero wetuligwe ti olwaleero olunaku lweggulo pulezidenti afuga uganda yalayidde naye abanga yalayidde abasiraamu mulinamu ki kyemwakozeemu era muyinza okumbulira kifo kyammwe kiri luddawa era mwakola ki mwalonda kifo kyammwe kiri luddawa era mugenda kukola ki ebyo byonna bijira kubeera nga temutabagana temulowooza nti mwemwajja mu nsi muno kubeera nga musiika kabalagala takisi zokka nyama yokka kuvuga bakulu naye nammwe mulina omugaba mu nsi muno mwakulwaniridde ddi muli ngeri yakwawukana ono gundi ono wekibuli ono wuni ono mukulu ono muto ono muwaavu ono mu biki ebyo abasiraamu bannange tutabagane ekibiina kino ekyobusiraamu senga mutabagana kubanga muli bantu bamaanyi nnyo mwe musinga obungi mu nsi yonna naye obungi bwammwe bugasizaaki obungi bwammwe bugasizaaki mu nsi yonna tulinga mukoloka bwajja n'ebyovu amazzi agagaso abantu ne gagenda mu ttaka ne gameza ebintu ejjovu ne lisigala waggulu ne likala njagala okubalamira mutye katonda
mbagala okubalamira mugondere mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubeere omuntu omwe era nga mukolagana, osange musiramu munange, osange musiramu muno, osange muganda wo, osange mukwano gwo, buli kyoyagala kyonna okimugambe, naye omuyitako oluusi nga nenaku ekutta ate nga nakutaasa gweoyitako. Katonda bwe musale eid ennungi, mubeere abantu abalungi, ng'omwogezi wano anyanjudde bw'agamba nti mubeere bawulize eri amateeka agafuga ensi eno. Bwe mweyugaana tewali ajja kubataasa nga kati bw'olaba abapalasitayini bali eri, teri ayinza kubataasa. Nammwe tewali ayinza kubataasa. Abantu bonna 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 bayinza okubeera nga mbalaba abannaswala, olaba munaswala mukwano gwo nnyo, naye akulimba ha antum tuhibbunakum tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Mwe mugamba nti babaagala nnyo ng'ate babakulimba tebabakwagala. Singa wabaawo ekintu kyonna kyonna ne baakubaana, omusiraamu ojja kubulako gy'ogenda. N'olwekyo mubeere abawulize abagondera amateeka. Sigamba ate temulwanira haki yammwe, naye nga mugirwanira si mu ngeri ya kumenya mateeka. Katonda abakuume, abawe obulamu obulungi, mweyagala olwaleero ate nga temweyagala ne mbuuka amateeka ga Munyazi Mungu. N'ogamba nga bajja bajjagamba nti okumanya nga abasiraamu baasadde ewange saasigaza ccupa ya mwenge n'emu. Ewange saasigaza ccupa ya mwenge n'emu yegunoonya sigwina kubanga abasiraamu baasadde ki? Mukama waffe nabbi Muhammad yatugamba, man asa Allahu yawma al-eidi fakaannama huwa asahu yawma al-waidi. Omuntu ajemera Katonda ku lunaku lwa idi abeera nga amujemedde ku lunaku lwa akhira. Kwa akhira olina amaanyi agalijeema. Weyagale mu ngeri yonna, gula ennyama abantu balya, bano bookye, soda mungi banywe, mu ngeri efaanana etyo, oba mazina eka abaana bo bazine, oba mataali bagakube nga buli mu maka go ne mu maju. Olwaleero sigenda kutawaanya abantu balaba, ne beera abantu basanyuke. Mungu abakuume, musaale bulungi idi, mbeere bulungi. Katonda asaasire abakulembeze baffe abakulembera Uganda, asaasire pulezidenti waffe, asaasire kabaka waffe ne bakabaka ffe abalala bali mu Uganda. Wassalaamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.